Kati nno nga abakulembeze ku mitenderezo gy'enjawulo obumu bwaffe obwo bweyolekera mirimo gyaffe era oluwalo luno lwe muleese wano olwaleero kamu ku bubonero obulaga nti bwe tubeera awamu tugenda wala ekyokubiri kamu ku bubonero obulaga omukulembeze omutuufu omukulembeze atambula n'abantu naye nno bwe tunaasaanyaawo obutonde bw'ensi yaffe nga gye mpulirako ewamu ndowooza naddala ene mu ssaza lya Beene Mwewale tulwane nnyo tukube obutonde bw'ensi abantu batemye emiti bookezza amanda bali kumpi kusala mbaawo mu mapaapaali kuba bye basalamu emiti bikoze eki biweddewo mwenyigira mu nkola eyo mwenna abalono mbakubiriza n'okwenyigira mu nkola endala zonna ez'obwakabaka tuli mu kwetegekera mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka mu mwezi ogwokuna ng'ennaku z'omwezi meka 13 bwe tukuza amazaalibwa ga Beene tubeera mu ssanyu nga tumanyi nti tukuza amazaalibwa galaga nti namunswa akola ki waali omulama gwe yatuwa era tukyaddukira ku kulwanyisa mukenenya ng'atugamba nti abaami bulijjo ffe basaale mu kulwanyisa mukenenya naye nno wakati mu kulwanyisa mukenenya ate waliwo abatandise okukola ebikyamu olutalo lwa Ssaabasajja Kabaka lwaliko ate bagezaako okwagala okuluza emabega abantu abo be bantu b'obufumbo bw'ebikukujju abantu abo be bantu b'obufumbo bwaki obw'ebikukujju buvaamu obulabe bungi nnyo obufumbo obwo sina bufumbo bufumbo bwa kikula kyo buvaamu obukwenyi buvaamu obuntu obulabe bungi nnyo ng'ekimu ku byo ekyobulabe ye mukenenya afubutuka omwo